gala nyo mwe bali kubanga atemutugobera kitabe tukwebaza kubanga otukumye nga tuchali balamu atukudize kitibwa na matendo mu Kristo Yesu twenyika mundagano yo msaigo liko moyo mtukuva ja tuigirize mu Kristo Yesu mana katondo mulamu amina kakale nako leo tugena kubanga tukwata ku topic manyege na baka ayanya abanji bagenda kuyomba abulumage na kuleta views zize abulumage na kuleta byawandikibwe bibye naye aze nkuwa evye yange kakati agwa manyine vye iyo so vye yange obenda bagenda bamwe ebintu bate kwataganye na iyo asagalo oyombe mu comment section asagalo kaya ne bingi nnyo chobokola nawe funa yo mukutu wawo kuobotula atina abantu taniko kubango basomesa vye iyo okusinga okubango oyombera muchi mu comment section kakati unako wale tugena kubanga twebuze kibuzo tugena kwata ku bintu bibiri Jewel ne makeup. Jewel mu Luganda cheki ebyokwewunda. School fees nayo wamulia. Kale tugakogera ku byokwewunda ebyokwewunda na bino ebya earrings ne kelesi n'ebintu ebirala. Byetugenda kuba nga tukwatako olwaleero. Enjigiriza nyingi ku mikutu egy'enjawulo. Nga bagamba lipstick mubi n'ebintu ebirala ebirireted bibi era bitwala abantu muki mu kuzikiriza awamu nzikanya nabo ate awamu tugenda kubanga tetukanya kyoba na government obutakanya bwange buleke endowooza yange nawe iyo so olabange ebyange tebikwataganye na bibyo oliwaddeme nawe okolayo video iyo n'osomesa abantu okusinga okumalira obudde mu comment section ng'oyomba kakati ekizibu ekiriwo makeup especially makeup n'ebintu ebirala bingi leka nsoke nkwelisti y'ebintu abantu bebagamba nti bitwala abantu mu geyena era wobikozesa amazima ddala gwe totawaana geyena eba ekwesunze erinze lunaku ate lwonookolaki lwonoogenda mutulinamu makeup mwemuli ya gundi ya lipstick owekumimwa ane tubiramu ne kizinaki eye pencil bine byokusiga kuki akubisige tulinamu ne zino zi eyelids si eyelids obukowekowe buno webateekako tulinamu jewels nga eki tulinamu ebyomumatu necklace tulina ne earrings tulina oluse ebikomo mupaliramu ebintu birala bingi bogera ku mpale bogera ku baika bogera ku leggings bogera ku chi mpale zino jini n'ebintu ebirala bogera ku back show kundi show see me through follow me bogera ku bintu nga shi patroazi bogera ku nviri bogera ku wigs chi ekirala waliyo buno obubino obukolerere fako obulega sheshirala waliwo engo n'ebika byengoye ebyenjawulo so byonna tugenda kubanga tubikwata separate eno shonge nda juwa obudde kubanga controversy nyingi nnyo baba bagiyita ebintu njigiriza buli omu aleeta endowooza ye mpitirivu eri abantu ate oluusi bambi abantu baffe abamu tebamanyi tebakola research abamu tebasoma bayibuli n'ebintu ebirala so bino byowulira bya Jamilu ne There Is Still Hope ebibyo bisigaze oba owulira nga tokwataganye nange jangu nja kuwa platform osobole okuba nga otunnyonnyola lani okumala obudde kuba abantu abamu tebalina budde bwa comment section so kiba kirungi nojja n'owa views okuyita mu video kakati waliwo namutansindikidaka ebifaananyi ebimu ng'ayogera nti n'obuleega bubi obuleega buki bubi ebintu byonna almost tubikutte ne tubifuula nti bibi naye nze nina ebibuuzo byenjagala okuba nga mbuuza abalina endowooza eyo we tusalawo kugamba nti buli kintu kyonna sitaani kyataddemu omukono nga kitwala omuntu mugeyeena ezo essimu ze mukwata nga mulikodingisa ze mwalisosa okukasukayo
esimu gye wakwata no recordinga audio bana okola video ngolaga nti byonna bibi gyoboso ko kwate okasukeyo kubanga that is number one element gyakozeseza bamekumanya bagenza mugeyeno ulesimu ninge simu mbi it's all about the use ujikozeseza otya walo nayogera kubulega manyu mbade ko ne discussion omuntu omu nemuka kakati naye gwe kyogamba gotambula toleze mabere ntine dandega nega nati lwaki we muba mwogera you people you generalize all things ebintu byonna mubiteeka wamu why don't you categorize luka banaye obulega bwebuti ne webuti bubi lwaki mugamba obulega bubi mwaga mutambula abantu nga amabere gakuba left right abantu babere nga bana magwatala mugamba gutolega namba ndega mugaka kati you people stop misleading others mulekelawo okumisleadinga abalala let me tell you batona abamanye engoye ze twamala jeziva twandiba nga tulina section y'engoye zetumanyi nti zinombi naye zino engoye oluusi ezimu zetwambala zetutalabanga embi almost ziva mu factory naye nga factory ezo banyinizo ba globalists oba bali under new world order engoye ekitegeera kakati omuntu ava n'agamba nti olugoye weruti lukuleetera obwenzi makeup akuletera obwenzi you people ajaga mufune bulungi nze sibi supporting ane njaga nso ngenda kuwa view side zombi ate tusibire mu byawandikibwa okitegeera kakati wanga makeup aleta okwaka empadi zide tokwaka n'ebintu ebirala kankubulire tuleme tunulira side emu tulina abenzi nga tebeesiga makeup tulina abenzi nga tebambala mpale gena mu Buwarabu abawarabu ki it's rare okwambala empale zino ze Uganda ne batambula ku ma street naye obwenzi obuli eri buwunya osege so ebintu byonna kankubulire omulembe guno gwe tuliko sitaani yayagala obyeza era abyonoonye naye tekitegeeza nti byonna bibi okitegeera kakati nze nga nkomekereza topiki eno ngenda kukuwa lipstick nze gambye nkuwa vye yange kakati gwe sigaze eyo omubi nja kwogera ku mpale nja kwogera ku earrings nja kwogera ku necklace nja kwogera ku bukookoowe nja kwogera ku njala ngenda kukwata kimu ku kimu nja kwogera ku bayika nja kwogera ku ki ku patras neki n'obulega nja kwogera ku smith rufolo mibaka sho kundisho n'ebintu birala bingi twogere ku wigs n'ebintu birala bingi naye olunaku olwaleero ekibuuzo kitulina era kyenjagala owulirize bulungi nnyo topic eno egenda kubeera n'obutundutundu nga butaano era nkusaba obuwulirize bulungi enjigiriza esusse enjigiriza ey'okutiisatiisa abantu n'okuba nga buli kimu tukiwasita let me tell you mwe bantu mmwe gwayogera buli kimu olya products ezo z'olya wetutandika okubalira kampuni mwe zifuluma tojja kuddamu bbirya basajja bali deep mu satanist be balina amakolero ago ekyokubiri tonywa makuliro ganagama soda gama kigetulaba those factories are deep in satanist tobinywa oluso binyanga tosabye nakusaba kyekirala natasya kugamba amasimu these companies they are deep in satanist are you not using those phones or their sim cards today mu transportation sector they want to control everything kati ne transport bagamu controlinga basalewo di abantu lebanafa di lebatafe
dire tunasule motoka dire tutasula nye bulina kutotambulira kitegezo genagera mugena bintu bingi betuinzo lete byokula bilako ngawe tutandiko gamba buli kintu kyonna asitani kyalese okubanga twala omuntu mugena tukiveeko kitegeza tudaye tutambule bwerere stone age period twesibe bishi twesibe wanusanja oba bikola nemmere gye tugamba mutumekete njereere tetukyalina oligino tulina modified food genetically modified food era nga abakoze those modified food ba satanist saa zino kasooli gwolya takyali oli loko wetwazaalibwa ffe ab'ekyenda saa zino kasooli kati aliwo gwe baagala okubanga yabeera mu katale omusimba sizoni emu toddamu musimba naye nga kigendererwa ki era kyakuzikiriza abantu tegeeza nemmere giveeko buli kimu kyesonyiwe ddayo oba olya nswa nti kati ze ziri nakyo lya nswazo lya matugunda mapeera miyembe ate n'emiyembe tulina egiri genetically modified kati ebintu kati ebiri nakyo bigenze biggwawo naye ng'ani alina idea ey'okuba nga akyusa ebintu ebyo byonna ye sitaani kati wetugamba mbu buli kimu ekirimu idea eyiye tukiveeko tufe bufi tuveewo kuba kakati ye solution gwe mbulira egwayombera mu comment oba gwe agamba mba ayogera biki mbulira by'oyambadde essaawa eyo awo sure ayo 100% omanyi gye biva kampuni ezibikola oba ozimanyi oba nawe wabisanga ku katale mbulira by'ogenda okulya olwaleero are you sure they are natural temulimu any other chemicals omanyi kampuni mwebivudde emmere eyo gy'ogenda okulya oba enva omanyi banyinizo background yaabwe nti tebasinza katonda omutuufu ogenda kutambula gwoddayo ewaka obanga oli kutambula saa zino olina mu takisi gwomanyi kampuni eyo gy'otuddemu omanyi ebigendererwa ekiruubirirwa y'oyo akuvuga omumanyi nnyo kakati ebintu bingi byetusoboleeta ku mmeeza netutafuna ansa eri emu tuliwo lwa katonda we are living because of God's mercy. Paulo kyovagamba Bagalatiya 2:2 I was crucified with Christ. I no longer I who lives, but Christo or Christ lives in me. The life which I'm living now, I live by the grace of Son of God. Dayo soma Bagalatiya 2:2 Tuliwo lwakisa twafa era obulamu buno bwe tulina tubulina lwakisa kya mwana wa Katonda singa si kisa kye ebintu by'okozesa emitego sani gy'akoze kampuni z'atonzeewo buli kimu kyataddewo okubanga akuzikiriza singa wafa dda naye okyali mulamu ng'ate obikozesa does it mean you are going to hell Katonda takyayinako se sitani we yali agwa yagwako ne kampuni ya makeup sitani we yali agwa yagwako ne kampuni ya ezo zonna raw materials ezikola ebikatonda yazikola naye kyetugamba nti this guy is a corrupter akolaputinga minds z'abantu ne idea buli wolabanga waliwo duplicate manya there is original ekyo njagala okitegeere tewali duplicate awatali original tebakofera kati kitegeeza waabaawo lipstick ali duplicate nga ye atwala abantu mugeyeena twebuuzeemu wayinza okubulawo oligino asa question njikulekedde wabanga waliwo duplicate wa sitaani nga ye omulamu akutwala abantu mugeyeena ekibuuzo kiri oligino weeri oligino teriiwo ate nga onyagala okimanye nti tewali duplicate awatalishi oligino oshagala kakati ekibuuzo kyenjagala twebuuza olwaleero era njagala naawe buuze zino zigenda kubeera siri mpanvu ekibuuzo kiri nti kibi omukristaayo oba omulokole okukozesa makeup
nejuware kibi. That's our first question. Tugenda genda nga tulaba. Njaka tutuleke mu byawandikibwa. Show ya fedda ko topic ya fedda kegena egamba weti. Ntino Bible yeyogera chukubyo kwewunda. Nejuware. Bible yeyogera. Kwanga waliwe nyiririze bakozesa kanso kenzo kwe wano. Ze bakozesa era ze bayimiriramu 2 Kings chapter 9 verse 30 to 33. Eyo bajimiriramu nnyo. Wetu Jeremiah Anas Jeremiah chapter 3 verse 30. No, Jeremiah chapter 4 verse 30. Yena bajikozesa Jeremiah 4 30. Bakozesa Ezekiel 16 9 to 13. Ebyo nebya andikwa tugenda bitaganjula mu details. Otegere. Kakati tulina first mundagane mpya bakoza first Timothy chapter 2 verse 9 to verse 10. Na ye njagala tugende deep mu kyawandikibwa ekyo. Paulo we yawandikire baruwa eyo tulabe yali ajiwandika ki? Ajiwandikira ekanisa yali ya Ephesus. Yali awandikira ekanisa ya Ephesus. Akaseera ako waliyo competition abakazi. Tujalaba that scripture in details mu gundi yaffe yokubiri. Then bakwasa ne First Peter 3. Byawandikira soko byasinga okola ki? Byasinga okozesa. However, tetugamba nti bino ebintu birungi. Especially wetudda ku njala zino ezoyongerako. I condemn that. I don't support it. Ni njagala n'abakazi mwekirize muta nti you were wholesome and beautiful made. Oshagede. Wetudda mu Genesis chapter 1 verse 26, 27, 28. Mukama agamba atya, tutonda omuntu mu kifaananyi kyaffe afuge ebyoku nsi, katonda naawe omuntu omukisa, you can multiply. Tegeza, engeri gye wafulumamu mu lubuto lwa maama wo, that is the beauty. Katonda gye yalaba nti yesingayo for you. Ye beauty esingayo for you. He doesn't expect you to what? To manipulate or to change into another identification. Sitani ya yagalo tuchu so kutuja mu identification is a faint off. Uchitagira. If God created you black, why do you okwe yeru sabaku itabati? Bewitch? Breach? Why do you breach? Wacho ugena muvi uma? No kumire dagale dara. Katunda yamanya nti that color is the most beautiful color jogeno okubera nayo forever. Kati banabongera kenjale ezembata. Lesimanyo baba bijawa. Unata mlangi mba. Jidana. Let me tell you. Ebintu yurachiva ganti vitu wala bantu mugena. Let me tell you. When you have such nails, there is no domestic work you're going to do. Yano bufungo bugenda kufa. Kubanga gali agala gakutega kukiriza kuba ko chokolo ina kubera onga statue. You don't do anything. Wotyo zono na wotyo zikola ozikalabula, you can't wash, you can't peel, you can't do anything. Kati sometimes tutunda those effects ne tulabanga those effects they are going to lead you to hell. So na ne tukugamba ekintu ekyo you leave it. But these prolonged nails is easily extended. I condemn it and I don't support it. And when you continue to use it, you are going to hell. Effect is nava munjale eso. This is going to kutu ala mu hell. Effect is nava munjala. This is kutu ala mu hell. Effect is nava amalala jakubanga uba mufumbo tocha asobola mufumbo bufe tanike na agenda masabone ebintu ebirala ujakomekereza nge bivuddemu bikutute mugeyena those pro arenjale zimu twangawe tubagamba not all nails as in manufactured but some nails nga tugamba nti awali duplicate manya wali origin some nails ziva ku demons obaziva kubafu people who are dead beba jake zenjala
nibazongeramu chemicals nisoo kubanga ziguma okutuuka obatsoa kufeeding amangu. Kati imagine you wearing injala zo yafa, you don't know that, how that person was kala kitazi ze yali bichi ziri spirit zo neza muri kogeno kakananga zitude kungwe because you have an attachment. Kali zisikinza mwaga agala agemba atagemwongera ko ekintu ekyo kubiri obukowe ko we buno bwe mwongera ko simanyi bu Irish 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 ndumulengerere ngo oroza kidole umanye bino bidole bino bagulira abana abubira ne bikowe ko bibyo nulingira dalu omuntu nga amazima sitani amugesegese muyalo za katali beautiful kumbe ba becoming more ugly. Chogamba katonda tayina that material okukola ngo lina eyelids zile extended. You mean he didn't have that material? He had it. Wabaya solo okukola buno kati ogamba okwongera ko obwongezi kyali badde kizibu gyali. But why did he make you like that? Because that's the beautiful shape je yalaba yosanira. Kati bino byonna bi extended bino stani yabireta noyongera ko goloza mbo yongera kubera beautiful kumbe you are attracting demons. Ngawe bakola zili enjala ze zilingeze mbata ne bu eyelids babuja kubafu na ku demons though they are also manufactured ones. Kati how are you going to distinguish between the good and the bad? Ogena kuza uloti ambu zino ze eyelids ze ntufu zino si za mizimu zino za factor ogena za uloti tezili kwa lebo bagina wandika ko from hell from factory no. That's why we conclude and tell you they are demonic. Because you are not going to get that time and you don't have that idea and ability to distinguish between the good and bad. Ochitagera. So maybe to be a bit na ye, and the sinaba kumen yelabintu abinda banga sibi tofu ya cause sa. Njaga soke to get them of Bible. Saa koze saa wongo wange. Wasaa koze saa ndoza zange soka. Njaga la tusoke tu taganjule vya wandikiwebio beba gamba. Eh? Ntivi supportinga. Soke tu labe 1 Timotheo chapter 2 verse 9 to 10. Chichiche yalietegeza. Ye Paulo. Manyeze baruza Paulo yaziwandika according to the situation. Yali kukanisa. Lwachi Paulo yawandike barue. Nae, soko lindeko. So, sikansoke nkwe wano brief summary nga sina na kusibu. Latuja tandikira. Ephesians, ebade 1 Timothy. 1 Timothy, ebade chapter 2, verse 9 to 10. Gamba weti kandi kusomere njagala nkuleke ngo jisoma wetu koma utugena jitaganjule gamba weti in like manner also the women adorn themselves in a modest appeal with a modest appeal with this sense and appropriate not with a blended air or gold or pearls or expensive clothes, but that's first thing. But which is proper for women are professing a goldenness with good works. Oshitagede. Na ye njagalode yo kumusambu. Gatuna batuka kumuenda. Da yo kumusambu. Awo wenyini. 1 Timothy chapter 2. Tandikire ku 7. Igamba weti. Somewhere on NIV. And for this purpose, I was appointed. A preacher and an apostle. I am speaking the truth in Christ, not lying, a teacher of the Gentiles in faith and truth. I desire therefore that the men pray everywhere, lifting up holy hands without wrath and doubting. Yasokera kubasajja
Nsogera kuki? Kubasajja basabe everywhere buli wamu nga bawanise emikono emiki emitukuvu awatali kiruyi na kubuusabuusa ng'ekyo temukyogerako nti kisobola okutwala mugeena kuba yasookera ku basajja deni ajja wano ku bakazi awo nga temwogerawo kubanga itize komandi tusabe nga tuwanise emikono wa waggulu ekyo nga temukyogerako. That's the first question. Kyogambe ekyo bwe tutakikola ffe nga basajja tekitutwaza mugeena kisobola otutwaza. Naye lwaki Pawulo yali agamba abasajja okusaba nga bawanisa emikono? You have to go an extra mile ku scripture baba gyogedde. You have to expound that scripture okutegeera lwaki Pawulo yali agamba abasajja okusaba nga bawanisa emikono waggulu. Wotakola ekyo gwe n'obuuka bubuusi naako oba ogenda ku misiridi ng'abalala then okirawo ku mwenda lwaki Pawulo yali agamba abakazi okwambala ennyambala esaanidde okweyisa bwe bati? Why mu bbaluwa endala nga tetubirabayo lwaki wano? Then you find out awo ogenda ozuulira amazima naye onoogera n'obupapajjo n'osoma busomi ku ngulu togera bitegera. Kakati mu kitundu kyaffe ekyokubiri tugenda kwata 1 Timotheyo chapter 9 verse 8 tutegeere Pawulo yali ategeeza ki nga tetunaba kutandika kwogera ku zinekeresi lunaakwogera ku yearings byonna tugenda byogerako. Njagala tusooke tujje kino ekyawandiikibwa tukisime, otherwise we tunaakireka awo buli omu kyagenda okwotinga. Naye omuntu w'omugamba nnyinnyonnyola ekyawandiikibwa ky'ompadde kitegeeza ki? Pawulo lwaki yayogera? Lwaki yalagira abakazi abo bonna? Womubuuza yali agamba bakazi ba watasana kugamba naye kati kankubbireko. Yali agamba bakazi ba Ephesus, ekanisa yewa yaba Efeso. Obuzibu bwali awo mu Efeso bye yali aduumira. Waliwo obuzibu that time bwe tugenda okulaba. Pawulo kwe kuyisa ekiragiro ekyo naye nga we mugambye however ebintu ebimu we condemn there. Tesikkiriziganya na mpale kazi, sikkiriziganya na ki lipstick ezimu zinagambye ojja kuyomba nange. Sigaza vieyo oba recording a video or you upload abantu bawulire vieyo toyomba na yange weomaina integerai. I disagree with lipstick but not all of it. I disagree n'enjala, I disagree n'empale nga wengambye, I disagree ne wigs nze nja kuwa this one zizange mu mansawo kyekirala. I disagree with bakasho kundisho follow me semi through legging g strings. I disagree ate buli kimu ngenda kuwa reason nze siri mu bali aba street z'okukubo okujabuza generalize things kibino bina bibi kutwala mugeena. You don't give people reasons. No, me I'm going to give you reasons. Nesirala kyenja tutunulire nti bine byokwewunda wewaawo wetudda mu Bayibuli twalaba Jezebeli ng'abikozesa tusadius naye ate tekigaana. Wetusoma Genesis chapter 24 tulaba ki? Tulaba Isaac ng'atonera Rebecca. Yamutonera kikankusomere awo tujja otandikire enkya. Isaac gave Rebecca a gold nose ring. Oshitegedde? Namutonera ki? Namutonera byalinga bikomo. Bracelets bikomo. Yamutonera ebikomo bibiri ebya zaabu. Namutonera eki? Elingi empeta ate nga ya nyindo nozi lingi yamu empeta nga ya kunyindo
yabimwa bitwala mu katale kubimwa kubyambala uliriza bulungi mhm namutonerashi namutonera other valuable gold and silver jewelry onaizaka mutabanyi wa jjajja fe Ibrahim atonera Rebecca olide ibachi yabimwa which was which she wore for him. Likewise, the Bible shares how Esther, who went on to become a queen and risks her life to save the Jews people from destruction, had to go 12 months of beauty treatment. Semanyi, 12 months of beauty treatment. Obo muko lako kwe mize kuminebili. Wabali wa musiganga chikati awa mutubuli le. Kwe baga ma beauty treatment. Chite geza, bulie cheta kiso kubanga wa muko lako. Ba muko lako ya gena viza mumoyo. Neda, bali wa muko lako mumoyo. Binobiali vya mubili. Ba muko lakala vike bulonji nyo. Mumasoga wakavaka. Alabika attractive. Chitegeza ya ani estoko binebino bikola tiyabikola kubako gwa senda senda yabikola kubako gwa onya ne Rebecca binobyo nabya amwebwa bawe sikubyambala kusenda senda basajja balala kubyambala kulwani kuwa bawe takati ndoza tujja tandikirawo olunako chi unako lwenja tusoke tubikule binebya wandikibwa lwaki kubanga tulabye mu ndagaano enkadde bantu aba baabikozesa ninga ate bantu ba Katonda Rebecca Esther kati bwe tulabira Jezebeli ngate ye aze mu nkozesa endala bali baabikozesa bulala katulaba ne Jezebeli aze abikozesa mu nkozesa ki mu nkozesa endala so tujja tandikira manye no topic yo erimu ebivumo wa mulimu abagezi bangi nyomba abalina okubikulirwa okunene la faini azikubikulirwa kwa mete tukugana nayenze nkuwadde amagezi ga bwerere agenda olikodinge video oba nga tonayomba lwaki agamba makeup sinabiwagira njaga uwulize bulungi ze nkyakulukira I'm laying a foundation kati mukomekeza kwa video yange ze njakubulira my final words kakati nga tonayomba ngobanga okugamba bibi ate balina na bibiki soko suleye simu ezo zolina kosuleyo line ezo zolina kuba company nyini line ezo zili so demonic more than the way you may think lekero okugule mmere yo juda kwato manjeva oshegera ebizigo ebyo biwesiga nze ntero buza abantu igwa wakana mbubibi ngato chesiga ebizigo wesiga byaki tanika kwesiga buto da kubuto nate ne buto company oto katobo funa binyebo sekule ukamulemu buto I don't know nze vidi zange nzikola mu treatment treatment ebizigo byokoze soma nje biva za kwesho wa kampuni zovuma obaze tukuba nti zikola bi makeup bichi ogenda kwesa nga zikola neshi zikola ebi ebizigo zikola treatment anti gwe tosiba okola treatment ogenda kweka nga kampani jovuma so azogera kwanze manyi ebi ebizigo biwesiga jo kampuni ebikola nga yekola ne ebizigo byokola mu nviiri naye nga kampuni ogigenda deep eri demonic akati soko osuule byonna ebiri mu nyumba bisuuleyo onoomala obisuulayo ne si musuulayo kati otandika ogaba bannange kino kibi oba tunaakuwulirirawa kubanga kati faamu tuli wala gy'oli oba tunaakufuna tutya nga byonna osuddayo n'engoye oziggyeko ogere ng'obuulira abantu aho tutegere nti aha onazzeyo ku nacho nga wewajja tewalinako kantu wajja oli oligino nga tolinako kintu kyonna ekyomulabe kya manufacturinze naye kankuulire wewazaalibwa wooti wewagwa wooti watandika kugwa mikono gy'omubi kubanga eddwaliro omusawo obugoye bwe bwakugulira tebamanyi gye bwava ebifaananyi ebiriko tebamanyi na kyebitegeeza watandikiraawo naye wamala n'okula lwa kisa kya Katonda
kati ebintu ebimu nga tetunakonda eminga nnyo soke tutunule ne byetukozesa bye tuli sure of them before we condemn the rest. Kati nze nno nkugamba Yesu ye Mukama era nze amagezi genkuwa galiaga nga tonabaako kugula kintu kyonna atonabaako kwa webuze ku mwoyo wa Mukama yalina final answer. Okitegeera yalina final answer. Abamu na aboogera kino kibi tebalina evidensi boogera boogezi kubanga baawulira abalala nga bakola ki n'abaayogera nabo baawulira kati ogenda olaba nga it's just a story naye mu byonna mwoyo omutukuvu yekkaya gy'otukuuma kubanga buli kintu omulaba akirimu buli kintu akirimu tuli microphone tetumanyi gye ziva bino ebitaba byetukozesa tetumanyi gye biva amasimu gookawo okitegeera so nze ndowooza ngamba tuddeyo ku Mukama yekkaya gy'otuyamba gy'otuwonya naye wetunatandika okunonooza mbu ate kino ate kino ate kino ate kino tugenda kuddayo tuyite bwereere simanyi oba how many are willing kuyita obwereere neze emmotoka gy'ovuga eyo gy'otuddemu oyombe loga eziriko zino eza benzi Toyota tomanyi nakizitegeeza wetunatandika okunnyonnyola kijja kuba nga kikuwaliza okutunda ki emmotoka Mukama atuyambe otherwise. Kale ndowooza tetugenda sukka wano tujja kudda n'ekitundu ekyokubiri atwongere okuba nga tulaba ebyokwewunda bino kimu atutunulire n'ebyawandiikibwa bino tusobole obisima kubanga tutabisime abantu bajja bisoma kungulu atutegeere situation kye yaliwo lwaki ebyawandiikibwa ebyo byakola ki ate byayogebwa mu ngeri efaananako etya mu ngeri efaananako w'etyo ate Mukama ate ajja kuba nga atuyamba okusobola okuba nga ate atuwangula buli nkwe az'omulabe sitaani kati wotuna Jeremiah chapter 4:30 Katonda agezako kumpeyalinga ki agezako kumpeyalingira kumpeyalinga ebibi bya Yerusalemi ng'omukazi akozesa ebyokwewunda yefuula mulungi naye nga so tujja kugiraba lwaki in brief nti prophet Jeremiah laments the destruction of Jerusalem for its great sins comparing God's people to a woman yabageraageranya ngaki ng'omukyala attempting to make herself beautiful but beautiful what are you doing you are why dress yourself in a scarlet and put on jewels of gold why highlighten your eyes with makeup you adorn yourself in vain your lovers despise you they want to kill you so katana yali ageraganya bana ba Isirayiri ebibi byabwe befuula abalungi nga balinga omukazi eyeekolako naye nga amazima sikyali kitegeera so ndowooza tujja kwongera okuba nga tumementula ebyawandiikibwa sigala kubanga sokka wano ndowooza tusinkane mu pulogulaamu zaffe ate eziddako ndowooza mbaagaliza olunaku olungi alinsa hotel mu kibuga Jinja saawa ziri mmeka ebyokulya byayidde dda n'ebyokunywa ngambye eri 24-hour service ndowooza it's a weekend kasita ziwera saawa mmeka mwenda it's a weekend yitirayo olina omukolo booking onoonya waakusula ebintu byonna bijja kuba nga ate bitambula bulungi nnyo mbaagaliza olunaku olungi katukomewo.